Essuula ya 21. Egyo gye misango gy'oliteeka mu maaso gaabwe. Bw'ogulanga omuddu omwebbulaniya aweererezanga emyaka 6, awo ogw'omusanvu aligenda n'eddembe bwereere. Obanga yajja omu, agendanga omu. Obanga alina omukazi, mukazi we agendanga naye. Mukama we bw'amuwanga omukazi n'amuzaalira abaana ab'obulenzi oba abaana ab'obuwala, omukazi n'abaana be balibeera ba mukama we. Naye agendanga omu. Naye omuddu bw'ayogeranga ddala nti, njagala mukama wange, mukazi wange, n'abaana bange, saagala kugenda n'eddembe, awo mukama we amuleetanga eri Katonda, amuleetanga ku luggi oba ku mufuuba eto, ne mukama we amuwummulanga okutu n'olukato, anaamuweerezanga ennaku zonna. Omuntu bw'atundanga muwala we okubeera omuzaana, tagendanga ng'abaddu bwe bagenda. Obanga tasanyusa mukama we eyamuwasa, amulekanga okununulibwa, okumuguza bannaggwanga taliragirwa, kubanga amulimbye. Obanga amugabira omwana we, amukolanga ng'abawala. Obanga awasa omulala, emmere ye n'engoye ze n'ebigambo bye eby'obugole tabikendeezangako. Era bw'atamukoleranga ebyo byonsatule, aligenda bwereere awatali bintu. Akuba ng'omuntu okumutta talemanga kuttibwa, era omuntu bw'atateeganga naye Katonda n'amuteeka mu mukono gwe, oyo ndikulagirira ekifo ky'aliddukiramu. Omuntu bw'ajjanga ng'agira ekyejo ku munne okumutta n'olukwe, omujjanga ku kyoto kyange afe. Akubanga kitaawo oba nnyina talemanga kuttibwa. Abbanga omuntu n'amutunda oba bw'alabikanga mu mukono gwe talemanga kuttibwa. Akolimiranga kitaawo oba nnyina talemanga kuttibwa. Era abantu bwe balwananga, omuntu omu n'akuba munne ejjinja oba kikonde n'atafa naye n'amala agalamizibwa ku kitanda, bw'agolokokanga n'avaayo n'asembulira ku muggo eyamukuba nga tazizza musango, naye amugattanga olw'ebiseera bye byamwonoonera, era alimuwonyeza ddala. Era omuntu bw'akubanga omuddu we oba omuzaana we n'omuggo bw'afanga ng'akyali wansi w'omukono gwe talemanga kubonerezebwa. Naye bw'alwangawo ng'ennaku 2 tabonerezebwanga, kubanga oli bye bintu bye. Era abantu bwe balwananga ne bakola obubi, omukazi alina olubuto, olubuto ne luvaamu naye akabi konna ne katabaawo, talemanga kuliwa ng'abba w'omukazi bw'ali musalira, aliriwa ng'abalamuzi bwe balagiranga. Naye akabi bwe kabangawo, owangayo obulamu olw'obulamu, eriiso olw'eriiso, erinnyo olw'erinnyo, omukono olw'omukono, ekigere olw'ekigere, okwokebwa olw'okwokebwa, ekiwundu olw'ekiwundu, okukubibwa olw'okukubibwa. Era omuntu bw'akubanga eriiso ly'omuddu we oba eriiso ly'omuzaana we n'aliziba, amuwanga eddembe olw'eriiso lye. Omuntu bw'akubanga erinnyo ly'omuddu we oba erinnyo ly'omuzaana we, amuwanga eddembe olw'erinnyo lye. Era ente bw'etomeranga omusajja oba omukazi okubatta, ente teremanga kukubibwa mayinja, so n'ennyama yaayo teriibwanga, naye nannyini nte nga taliiko musango. Naye ente nga yamanyiira okutomeza amayembe edda, nannyini yo n'abuulirwa so n'atagisiba, naye bw'ettanga omusajja oba mukazi, ente ekubibwanga amayinja era ne nannyini yo attibwanga. Bwe bamusaliranga olufubanja, awangayo ebintu bye bamusalidde byonna okununula obulamu bwe. Bw'etomeranga omwana ow'obulenzi oba omwana ow'obuwala, nnyini yo ateekebwangako omusango gwe gumu. Ente bw'etomeranga omuddu oba muzaana, awangayo eri mukama waabwe ebitundu eby'effeeza 30, era n'ente ekubibwanga amayinja. Era omuntu bw'abikkulanga obunnya oba omuntu bw'asimanga obunnya n'atabubikkako, ente oba endogoyi n'egwamu, nannyini bunnya amuliiranga omuwendo gw'ente, awangayo effeeza eri nannyinizo, n'ekisolo ekifudde kibeeranga kikye. Era ente y'omuntu bw'etomeranga ente y'omulala n'emala egitta, batundanga ente ekyali ennamu ne bagabana omuwendo gwayo, era n'efudde bagigabananga. Oba bwe kimanyibwanga nti ente yamanyira okutomeza amayembe edda, nannyiniyo n'atagisiba, talemanga kuliwa ente olw'ente, n'ekisolo ekifudde kibeeranga kikye.